bano okutuuka ku buwanguzi mu mpiro oguzannyiddwa mu kisaawe kya Philip Omondi Stadium e Lugogo mu nsiike eno abakireka Farmers bakulembedde omupiira guno mu kitundu ky'omuzannyo ekisoose eggolo ng'eteebeddwa Vian Kitegenyi wabula mu kitundu ekyokubiri bugolo byefunye ey'ekyenkanyi eteebeddwa Grace Ssekabira olwo nno omupiira ne guggwa ggoolo emu ku emu mu ddakiika ekyenda. Oluvanyuma bagenze mu kusimulagana penalty Bugolobi Market ne wangula ku golo nya ku 3 bwetyo ne esoga final okusobola okukwatagana ne wine yayiseewo olunaku olweggulo. Nyomye ebyawandiikibwa ne bituukirira tagenda kusitula ebinafu by'ensemu abifuula ebyamaanyi aswaza abane abamaanyi ab'ensemu nkirabidde ddala ng'akikola era neebaza Katonda neebaza abaana bange neebaza abantu abayimiridde naffe neebaza ttiimu yange obwana bwange buto babunyomerera naye Mukama atukoze ebirungi. Bannange ttiimu chairman yebadde main sponsor wa Sevo kati Bugolobi Market yakutunkane senti bali kudembe manyiddwe nnyongo wino. Empaka zino zirimu n'abakyala nga akatale ka senti bali kudembe kawangudde akakireka market mu mupiira ogw'abakyala ogunyumidde ku kisaawe kya Nakivubo Blue Primary School. Yatutuusiza ku kino yabaddemu eno ensonga ate ne neebaza abasambi bange abasobodde okusamba obulungi n'okubaka obulungi ne neebaza abasuubuzi bange mu katale ka senti bali kudembe. Ate omupiira omulala ogw'abakyala ogubadde wakati w'akatale ka Usafi ssaako n'akatale k'e Natete teguwedde oluvannyuma lw'abano okwesuula mu jjulume era nga gugweredde mu bikonde na nsambaggere. Akakiiko akategeezi katutegeezezza nti kaakutuula bunnambiro okusala weki enkomeredde ku mupiira guno. Oluzannyo olw'akamalirizo lwakulangirirwa essaawa yonna era nga lusuubirwa omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yiwe okuggalawo empaka zino.